Mbagambye omuntu yenna ali eyo nga tonalya ku Pilawo Master wano, ku namba eyo gyolaba ekola delivery, mukwano tonnafuna kyakulya mu Kampala. Ffe ffekka bagambe akafo katono naye nga kaproducinga ebintu ebiriki, ate nga bwe tufumba kibeera ku nakyo, tufumbira ku sigiri. Yaggwamu gwe yaliwo, naye nga tukola nnyo delivery, tetulina we tutuuza bantu. Mbu tewayambadde awo, nabagambye Sira Price wano waali atakyavaawo. Emmere ya Lakiza lyamunyumidde nnyo, avuga amafuta ge 100,000 najja nagumu 70. Mbagambye 2025 we ntandika okuwola mu gw'omukaaga. Akati nkyanoonya za gundi za capital, naye nga mwebale kumpagira bambi. Onani nga alina akamwa gakaliko yasipopi. Mbage mbasanze ku Pilawo Master. Sira Price yabaleese bambi, yabalukuluutinze.